mujuano mwako gu ngutumye na kasanyanku buli kasasiro ya gwetimba kubadde mwaka gwa katubagiro segirinya ne sewanyana bambi ababaka begwanga mwaka 2021 baligulo gya bekubo bwama tuba tutudde ku meza yemba matena songa omusomi w'ebirango n'afuuka serebo kati atoludde generali Katumba asimatuka amasasi katonda w'abalunyanja munaku y'ekitalo kawalaka akalungi ennyo lulina amatire terwakaleka kalulu ke kayunga kampunza okukanyagira ddala emisana naffeffe kajeyegalise n'agamba nti abasi mwandyawo ebigambo by'omukulu byantabula mbwe ssaawa abiri ne bwozizina oba wakuwangula kkiriza wabaawo pata kikonyemu emmeri ye kenya yibananga omwaka ogwo yatukyamuukiriza n'esukka ate tuba tuli awo n'egenda fennesanyu ne lyesulika omwaka ogwo kasenyanku gubadde mwaka gwa katubagiro omwaka gwa 2021 kasasiro yasukka muli omwaka gwa 2021 kasasiro yasukka muli mwaka gwa 2021 mwe mwali akalulu k'eggwanga jjajja Bobi n'aloopa ani atamanya byagwawo abalamuzi lwe beerumba buli omu n'awalampa munneewe kintu ekyo kyategeeza ebintu ebingi era meseji n'evaayo ekoni n'alumba ekoni site ne tugyesunga yasiruwa zaffe n'azimula tulabye ne Uganda ey'okuzannyirako Magufuli n'ajjaafa yagaana omuggalo mu Tanzania yali amumyuka kwe kumuddira mbigere Suluku n'ajjaalonda ekyapa mmanyage Supuriya ne Kizito n'ajjaafa n'ajja te Nakasujja yaliko waroyesha Haji Katongole yaliko wayutoda ne Bishopu Kaggwa bw'atyo n'azikira Trafiki polisi ekyusa olugoye mutunzi waalwo njagala mulabe sente za nabbanyi okutambuza ebigere masimu g'abanakubaako makukukyajinga namwanu wa muzaata alinnya akatale yatwala ku lusumu nange yansoona okukkakkana ku bafuupi bw'atyo n'ajevuna kyekyavaako kika okunyooka ennyo asimu eyali dipisi w'ensangi maama yatakulumba n'amasasi batuuze b'omukyengera eno tawuni kanso twagala bwenkanya yatwalwawa omwaka ogwo kasenyanku gubadde mwaka gwa katubagiro omwaka gwa 2021 kasasiro yasukka muli omwaka gwa 2021 kasasiro yasukka muli afawotero sigira munneewe bubomubomu nabwo ne bujja bw'ekyanga paalamenti CPS bala ya digida ne mu swift bus awo kulw'e Masaka gyebwakira nze naawe byantabula oluvannyuma lw'okukwatisa abangi era n'abangi okulugulamu obulamu nga sheeka kireve katereke gye ntwala namasole siwoza o naye olumbe byemukeya ndeka mbulumi allah akusanyiwa ebyasoba mwana ttu dije ema gwe wummula mirembe mulo ikukwa nyonoonera ennyumba n'asiba beejenti bange n'abakuba nali nnondebwa nkeera ku bwa mmeeya ikuku gy'oli nkutumidde nnyo omwaka gwa 2021 kasasiro yasukka muli omwaka gwa 2021 kasasiro yasukka muli edigalungwa wangulwa hikirema kalulu k'ensi ye zambia n'ewuuma mesa ava mu baserona bakatalunya amatama ne bakiro gazizika enkondo bradi kroti rokeki n'amunona yenjogera ye ripooti y'omusawo jacobo zuma omukwata n'asibibwa abasawusi ne beesala akajegere
COVID second wave na rumba. Cases in a zili nyanga weza sanze. Yeni runtha chenge bizimbe bio zimbe. Enu government yaba vubinkambwe nyo. President wa Guinea Alpha Conde. Batuze besi mama becha wa. Bebe iwa kungudo na bakazi. Ya wunzi gente baji kwanze rusu. Idris Ebi Nazawa. Echa mutu ala kufronti chansobera. Bintu vyo kwere galege bia nobu sasa. Mutabani we ya fugati adi mugenzoli. Chagulanyi idie muzinde yo. Hamunda bideka mugambe yenunula. Yewe chiteso cha chengera mwana tu. Okumunu nula mbuwa mbeme yali atude. Yonze mwere vyo. Chikundu Ibrahimu kutumide nyo. Labira na chinji ni janati. Hey, wangala maguru nyondo. Mwaka kwa 2021. Kasasiro ya suka muli. Mwaka kwa 2021. Kasasiro ya suka muli.